Yes, Redzone TV kwoli webale kubanga okyagoberera byonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo gw'atambula naffe ku mukuto gwa Redzone TV. Nawe atanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiza nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna ekibadde olunaku olwaleero mukitegedde bulungi nnyo ababadde naffe tumaze okubanga tukikuwa omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okubanga alonkinga obanga ggulawo kye bayise National Unity Platform School of Leadership wali ku kitebe kyabwe ekikadde ekyali ekitebe kya National Unity Platform ekyali kisangibwa ekamoocha nga kati sawa zino basazeewo ekifo ekyo obutakifiirwa babeere nga bakiteekamu essomero erigenda okubanga libangula abantu abagenda okuba abakulembeze abenja. Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ne bannabyabufuzi abalala nga we nabakuwadde kubaddeko Secretary General w'ekibiina ekyo amanyiddwa nga David Lewis Rubongoya, kubaddeko Treasurer w'ekibiina amanyiddwa nga Council Benjamin Katana, kubaddeko Leader of Opposition Honorable Joel Ssenyonyi n'abakulembeze abalala ab'enjawulo era bali mu kibiina kino ekya National Unity Platform. Boogedde ebigambo bingi nnyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogedde ebigambo twabikuwadde, Honorable Joel Ssenyonyi ayogedde ebigambo eby'enjawulo byenjagala okubanga nkuwaako kubanga ebya Ssenyonyi mbadde saabikuwadde byayogedde oluvannyuma. Nga mu bigambo bya Ssenyonyi atenderezza Robert Kyagulanyi Ssentamu okukkiriza n'abawa ekifo ekyo kubanga ategeezezza nti ekifo kino it is a personal property eya Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga omuntu omulala kyandibadde kizibu nnyo okusanga ng'agiwaayo ate mubeere nga mugikozesanga ekibiina. Ekibiina kirina obusobozi obugula property ezaakyo ng'ekibiina, wabula ye Robert Kyagulanyi Ssentamu nakkiriza ebbanga lyonna lye tubadde nga tukikozesa nga tetunafuna makerere kavule era yali yatuwaawo, tewali kusasula ssente yonna, tewali kubeerako omuntu yenna asoloozebwa, wabula tubadde tukozesangawo olw'okuba nti nannyiniwo Robert Kyagulanyi Ssentamu yatukkiriza tubeere nga tukolerawo. Kakati ate olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okubeera nti twafuna we tuteeka ekitebe ekipya nawana era n'asigala nga era akyatuwaddewo n'ategeeza nti kati tuteekewo essomero erigenda okubanga libangula abamu ku bakulembeze abenja. Era njagala nkuwa ebigambo bya Joel Ssenyonyi nzije tubeere nga ate tweyongerayo olwo nno nkuwe n'ebitonotono ebikwata ku Honorable Joel Ssenyonyi. Weebale kubanga okyali ku Redzone TV bwe batonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere nga tutambula ffenna. Yeah, this school of leadership is part of us as NUP, and so we are going to be running it as NUP. Of course, it will take a lot, but good enough. We have got a home for the school. Honorable Kyagulanyi gave us this property as NUP. I've had some propagandists say we pay him rent and so on. That's not true at all. So we have got a home, so we don't pay rent to anyone, not Honorable Kyagulanyi, not anybody, because he offered us this. So that settles the biggest part of the cost. Otherwise, we would have to rent somewhere or we would have to buy a house or home or that kind of thing. Number two, the other would be resource persons. Again, good enough, we have access to many resource persons, people in politics, people in civil society and so on, that we shall be calling on to come and facilitate different trainings. And these are people that are really at our disposal, and many of them have told us previously to call on us to come and engage the people and so on at no cost, because that's another cost we would have to meet. But again, we are not going to have to meet that cost because most of the people who are available to facilitate have told us that they are happy to come and facilitate at no cost and so on. So the cost that we'll have to meet is probably bills, water, electricity and so on, and that as a party will be taken care of. Yes, oyo gwe bayita Honorable Joel Ssenyonyi akiikirira abantu ba Nakawa West mu Parliament eno eye-11 ku kadi y'ekibiina ekya National Unity Platform. Ate nga mu ngeri y'emu ye Leader of Opposition yakulira oludda oluvuganya Robert Kyagulanyi Ssentamu we yamuteekamu obwesige n'amusindika abeere nga akwasaganya ensonga sayidi eyo. Honorable Joel Ssenyonyi ono abasinga obungi njagala mutegeere ebitonotono ebimukwatako. Y'omu ku bantu abalina ebifo ebyawaggulu nnyo eby'amaanyi mu Parliament ate ku myaka emito. Joel Ssenyonyi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi gwa Desemba 1986. Museveni yalayira January, Ssenyonyi ne bamuzaala mu Desemba. Kitegeeza ne Ssenyonyi alinga ffe emyaka gye gyonna obulamu bwe bwonna Museveni yamufuze. Emyaka 37 egy'obukulu yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 2 Desemba 1986. Ssenyonyi yatandika ebyobufuzi bye oluvannyuma lw'okujoyininga ekibiina ekya National Unity Platform mu mwaka gwa 2000
in fact teyakijoyininga wabula y'omu ku baakitandika. Joel Ssenyonyi musajja munnamawulire yakolanga ku mukutu gw'amawulire ogumanyiddwa nga NTV ate nga bwetwogerera musajja munnamateeka awedde emirimu oluvannyuma lw'okugenda n'asoma amateeka Makerere oluvannyuma n'agenda ku kye bayita Law Development Center era nayo n'aba nga yasomerayo okubanga akakasibwa okubeera munnamateeka omujjuvu. Memba mu Parliament nga bwe nkugambye nti akiikirira Nakawa West constituency mu kibuga Kampala constituency gye yawangula obubi ennyo ngali ku kadi ekibiina ekya National Unity Platform ye leader of opposition akulira oludda oluvuganya mu Parliament ate era nga yayina ekimu ku bifo ebisinga okuba eby'amaanyi ku myaka emito. Ekifo kino kye yasikira okuva ku Honorable Mathias Mpuuga Nsamba ng'amuddira mu bigere. Wetwogerera asavinga nga spokesperson ow'ekibiina ekya National Unity Platform mu ngeri y'emu akola emirimu mingi nnyo. Honorable Joel Ssenyonyi yalondebwa okubeera candidate ku kifo ekyo mu kalulu ka 2021 nga bwe nkugambye era n'awangula omusajja yali owa NRM yali mukyala bamuyitanga Margaret Ziwanantongo eyali ow'amaanyi ennyo ng'amanyi tewali muntu asobola kubeera ng'amuwangula wabula Joel Ssenyonyi yajja n'aleetawo embeera etabaddeewo buli muntu ne yeewuunya nti omusajja ono amaanyi agajjeewa. Embeera eyo ye yali mu kalulu eyo gyakiikirira emanyiddwa nga Nakawa West. Ono yalondebwa okubeera leader of opposition yalondebwa ng'ennaku z'omwezi 22 mwezi gwa December 2023 era nga office yatandika ogikoleramu zaali ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi gwa January omwaka gwa 2024 bala January olwaliwo mwezi gwa 6 kitegeeza yakamala emyezi 5 gyokka mu office ya leader of opposition. Honorable Joel Ssenyonyi musajja mufumbo awedde emirimu era nga yagattibwa ne mukyala we gwe bayita Febres Nagawa nga bano bagattibwa mu mwaka gwa 2022 era obufumbo bwe buli mu myaka 3.4. Balina abaana babiri, omu nga mulenzi omulala nga muwala. Kikyesukuwadde ekikwata ku Honorable Joel Ssenyonyi. Alina foundation ey'amaanyi ennyo gye bayita Ssenyonyi Foundation, bagiyita Joel Ssenyonyi Foundation oba JSF. Eyo ng'eyambako ku bantu abeetaaga obuyambi obw'enjawulo. Joel Ssenyonyi bimu ku bintu byakwasaganya eby'amaanyi wabula atendereza mukama we Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'ekikolwa ekyokubawa ekitebe ekyekamwokya ne bakikozesa emyaka gyonna gye bakikozesa nga tebannafuna kitebe kirala. Bwe baamala ofuna ekitebe ate era azzeemu n'akibawa babire nga bakikozesa kwe kuteekako essomero eryo lye batuumye School of Leadership, National Unity Platform School of Leadership. Webale kubanga okyali ku Redzone TV tuwuliziganye mu updates eziddako. Yeah, this School of Leadership is part of us as NUP, and so we are going to be running it as NUP. Of course, it will take a lot, but good enough. We have got a home for the school.